Bosoga college mujiri agande ku masomero agatandikibwawo ku musingi gw'eddiini Ghana Church of Uganda munkola y'ekinawaira mu kwampa ogwa Busoga okuvera mu agulu 19 18 era nga lino efulimya abakunavu kamala mu iwanga lino bakuli n'abaluka bakulembeze aba iwanga lino erya Uganda mweyiri eno eyogerwako wabula ekatopatopa n'embeera y'ebizimbe ebisinga nko bino byava ku mpagala okuli n'ebisulo ebyabasomesa ebina byabasomi ennebi ni kamala ngoti n'ebyo embeera eno etaka okubona nga tekolebwa ku mwangu w'ekitalo okubona nga kitiibwa kya Busoga College muyiri kiirawo nga bwekyali bino n'ebyo ni kwebyo bitukibwako kubikoddeko byokudaguza okuweza emyaka 10 13 bukyanga essomero lino erya Busoga College muyiri litandikibwawo mu mwaka gwa 19 18 omukulu w'essomero lino ononga ni Peter Sibukule ana obukulembeze bwa boodi y'essomero lino bakubanga bisomwaza bikali kamala ino ebyetaaga bwangu bw'ekitalo okubona ngate bikolebwako have about 15 houses with asbestos 15 staff houses that still have asbestos and we all know the dangers of asbestos to human health. One is to have a strategic plan to guide our roadmap to academic excellence. Two, to have a master physical plan for this school. Omugeni omukulu ku mukulu guno abeera muwanisi w'enkalakkalira minisitule y'ebyentambula n'emirimu ononganye waiso bageya ate ngeri ono OB wa Busoga College muyiri era yena akakakisa ekitiibwa kya muyiri okubona nga tekiirawo ebisomoza nga oti ni bino bino okuba ngate bikolebwako mu bwangu ino 15 houses still roofed by asbestos and the people are getting sick. This asbestos can cause cancer. The issue of security for the children nowadays putting UV camera is not a luxury. Omulamwa gw'omaka guno basinze kuba nga tebalinga eno ku nsonga ya byanzimba era amaani bagateri mu kuzimba n'okuyizaawo wankaaki w'essomero lino nkali geeti era ng'eno abasomera kwe muyiri eno kibiina ekyokayita kya MOBA batongoiza okubona ngate bagizimba wabula mu basomeraku wano Busoga College muyiri abayizeeka mubaire mu nekatikiro wa kyabazinga bwa Busoga oweekitiibwa Dr. Joseph Muvawalansekere era ng'ono okwogera muku naye tabaire musanufu n'abantu abayingirire eitaka ly'essomero lino okuba ngate balinaga nze nsomeire kuno wetwali twambukanga wale twayagananga akapande ka Busoga Forest muyiri Busoga Forest muyiri eyibwibwa ku Kakira Community mulina ku eka 5 n'abandi mulina ebyapa bingi tidda kumala emaina gaimwe aye tulikuba saba nti mutazimba ku lusosi kuno tulina deed print ey'essomero muli kwiba amataka ga Busoga ate muli kingdom lw'evaayo n'omweta ife kabiri abayibi mwe musobola okwiba katokiro Dr. Joseph Muvawalansekere akoba nti nga kali katokiro wa Busoga abonabona abali kuvaayo kubanga tubanaga eitaka ly'essomero lino wakuba nga tafaagana nabo era abakakira community ndi baton notice ekyapa ndi kitako kafit ku lwebbalaza buli alina deed print ku lusozi kuno ng'olina ku ekyapa obwakyabazinga buli gyali taku deed print ekiba kikole ki kibe tukooye lina essomero tirisobola kubaawo nga lizira kibira around it mwibeeyo mubeeno nga muli kubalungi aye mwibe waka buli alina kyapa ku lusozi muyiri kuno mufanaye abandi kubasomera kwe muyiri mu kibiina kyaiwe kya MOBA beete ba OBs batukubaire ku myaka gine 13 wakubenda Busoga College muyiri okuba ngate eba mulimu ku tuliku twenda kuyiza muyiri buyaka muyiri ebe n'erina lyo ino itutumu nga bwe yali eira tutandise twakola oluguudo luno tubaire na kibeeta homecoming nga tuli celebratinga emyaka 13 kye twasaze okukola twenda kuzimba geeti nga ya mulembe nga nungi omuzungu kyayeta iconic gate. Of course we have been very unsuccessful because when I look at the school the buildings are dilapidated. I have visited my Wills house, it looks disastrous. So we members of Wills were supposed to come here I think on October 10th or something or October 8th so that we can see what we can do about the school. Tuli kuzimba ebizimbe ebyokusulwamu okutereeza abasomesa yebasula tuli kutereeza
embera eyo mu isomero eve ngansanga vino omwana inaena asya sobo kusomera mu yabita musulo Robert Baba TV amakonde.